sawa mnana zenyini zemisano uluwa lero. Minister Webien Simbi Matia Kaseija. Atuse kuserena hotel kusomere guange mbalirida yomaka Webien Simbi oguja. Biri kumina muenda, biri abiri. Onoluba doktor ndiko kusome mbalirida eno. Atansi na kulaga nkula kulana ngabu weba demu waka Webien Simbi. Gutunatido kukukuba amabega. Ogwa biri kumina mnana, biri kumina muenda. Bwala zengeno, weba de enonji. Kuwa makole romanji, aga gudua wo. Nebidala. Trade with our East African community partners has significantly improved, generating a surplus of $557 million last year. The composition of exports has also changed positively, with exports of red manufacturing products exceeding the traditional margins. Wablono, edala zeo kusomozebwa okweyolese mu mwaka ogwo omuli ebbula ly'emirimu erikyali waggulu n'ebirala. Ono luvuddaawo agenze buterevu okulaga embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi guno 2019-2022 bw'erambikiddwa era ng'okusinziira ku ono ebyokwerinda ebyenguudo ebyobulamu ebyenjigiriza bye bisinze okugabana ekinene mu mbalirira eno. Ebyobulamu omwaka gw'ebyensimbi guno biweereddwa obuse bubiri n'obuwumbi lukaaga, ebyenguudo ne biweebwa obuse mukaaga n'obuwumbi bina, ebyenjigiriza biweereddwa obuse busatu n'obuwumbi bina ne minisitule endala nnyingi. Madam Speaker, shillings 2.6 trillion have been provided to the health sector for the nation. Embalirira eno okusinziira ku Minisita Kaseija yakuyimirizibwawo misolo egisuubirwa okukunganyizibwa ekitongole ekiwoozi ky'omusolo mu ggwanga okwewola wano munda mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga. Madam Speaker, next financial year, URA will collect all government revenues, including appropriation aid. For government departments that have been collecting appropriation aid, appropriate budget should be undertaken and resources shall be duly allocated. Omulamwa gw'embalirira eno kukulaakulanya na kutondawo makolero okusobola okutondawo emirimu era minisita kino akikkaatiriza. The financial 2019-2020 budget seeks to deliver inclusive growth and the vast majority of our people. It seeks to further build, that's my opinion, it seeks to further build on the significant gains we have already achieved in socio-economic transformation. Boa babaka, n'abantu abalala abeetabye ku mukolo guno, embalirira eno bagyogeddeko bwe bati. Speech yene baddeo just for ceremonial purposes. Nebo tunuulira omuntu wa wansi eri present kwa gwanjo gwa Gambia wa 68% ali mu subsistence. Treating a cause, if we can prevent it by nutrition and changing the lifestyle, and for which he has advocated and provided a large budget. Buterevu nkwaniza nnyo omuprogramu esibiri ekyo kino ekiwaendaku z'omwezi ziri 14 omwezi gwa mukaaga obagwete June mwaka 2019. Buterevu olwokuna olwokubiri oba wiiki olwokuna yes olwokubiri mu mwezi ogwa June oba wiiki eyokubiri mu mwezi ogwa June Buterevu gavumenti okuyita mu kitongole oba okuyita mu ministry eya finance oba ey'ebyensimbi ssaako n'obukulembeze bw'eggwanga bavaayo Buterevu ne batusomera embalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi ate oguddako kiwandiise financial year omwaka guno 2019-2022 ogugenda okubeera nga gutandika essaawa yonna ennaku z'omwezi zijja kubeera lumu omwezi oguddako. Naye nno wowulira bino omwaka gw'ebyensimbi 2018-2019 ogulako obuzi wiiki embale okubeera nga tugukuba nago ettale trillions oba obuse oba butabalika 3-2 bwe twakozesezza. Naye ekibuzo kiri nti how effectively oba tukoze tutya okubeera nga sente zino ze twaisa mu mbalirira eri yasembayo tugenda zikubamu tukitegeere oba zikoze ekyennyini gavumenti yatugamba as per the sectors oba ebitundu ebyenjawulo ebyaziwa katugeze nga ebyenjigiriza ebyobulimi ebyokwerinda ssaako n'ebintu ebyenjawulo saganye tugende mu mwaka gwa byansimbi mulala nga tetutegedde oba bannayuganda ku zino 32 trillion oba obusa 3-2 mwinamu ekyenjawulo kyemufunyemu.
Buterevu kumikucho kwa Facebook na Twitter kujo kuwela ngo ita Delta TV Uganda kujo kuwela hashtag UGBudget2019-2020. Tutegele buterevu nyo tweets nja kuvanzifuna ne comments ku Facebook zata nisedo kuja. Tutegele oba gumuna Uganda ugena kuwela nga ofuna mumbalida. Iyo mwaka gwebien simbi guno ya isidwa eyobuse ana mwaka bili ya kumina mwenda. Bili abili buterevu bingi bye twategedde mu East African Communities sako amanga gatwe tolodde Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania, South Sudan nago na kule gasomye embalirira yago eranga Kenya atadde nnyo esira obesima yatadde nnyo ku byenjigiriza fe twabitadde ku ebyengudo sako ne mimwats and transport ebyokwerinda n'ebyenjigiriza nebijja mu kyokusatu naye ate tulina kubeera nga weeraliikirira nti ebbanja lye tuli mu bulago minisita atugamba the debt is sustainable eranga buli kaseera bajja atugamba obuse kumi bwe tugenda okubeera nga tukwata tusasule amabanja ag'enjawulo agatuli mu bulago. Tanzania obuse asatu mu busatu muzeri shillings Kenya obuse busatu mu simbi ze Kenya kwezo neze Tanzania obuse asatu mu busatu wenkugambye that's equivalent to 14 US billions that's in dollars wagena kubera nga bakwatako kwezo 4.9 trillion okubera nga beola domestically oba mu Tanzania mwenyine wagena kubera nga beola 2.32 that's trillions mu external debt bagena kubera nga beola baga kubera nga bagye simbi ezo mu kweola wabweru wegwanga lya Tanzania so okutunulirako ebya wano economy batu government ekumpye kule ebitundu ebitundu mukaga n'obutundu nakatutundu kamu ya East Africa kusinga dala tugamba nti yonna yonna general amawanga gasinga economy oba ebyenfuna bikuze ebitundu mukaga n'obutundu bubiri so government yatugamba nti esira omwaka gwe negena kubeera nga eteeka nnyo mu kubeera nga etumbula ebyokubeera nga ekulaakulanya bannayuganda increasing wealth saako n'okutereza oba okwongera okubeera nga bongerako ku mbeera z'abantu eza bulijjo improving lives saako n'okutondawo emirimu era omulamwa 2019-2022 mu bali ya isidwa industrialization for job creation and shared prosperity nti tugenda kubeera nga tufuba nnyo okulaba nga tuteekawo amakolero nga ge tuze tulaba mu financial year eno gye tukubye amabega okubeera nga batondawo emirimu so mu makolero muveemu emirimu okukakana nga bannayuganda mwenna mwenna mugabanye ku bugagga obw'enjawulo oba enkulaakulana y'enjawulo nze Moses Wamala nkwaniriza nnyo. Ndoza waliwo omukulu omu agwanidde okubeera nga aweebwa mu ntebe eno atandika n'okwesioninga obudde bwa moderator Chester Subira nti abasinga abagamba nti ekibiina kino era tetukyewuunya anji nyo bajja bakikwesioninga ekibiina kino ekiyisinza ababaka abangi mu paalamenti kye baagala kye bakola ne bagamba nti tugikwateko leero moderator yaveo of course bakikola but well lino ddembe lyange okubeera nga nkola omulimu gwange limpeebwa ssemateeka. Mu studios negatiddwako abakulu ab'enjawulo abavunaanyizibwa ku nsonga zino zennyini ate era bagwanidde okubeera nga bazikubaganyako ebirowoozo n'okukuba torch mu nsonga zino. Olaye nno era ng'onaku lweggulo we twakikoze kuva ssaawa nnya ez'okumakya paka bbiri my god era tutaddeko ku pano aba civil society organizations oba ebitongole by'obwannakyewa nkwetedde wa civil society budget advocacy group CSBAG bano nno bakuba nnyo torch n'okugoberera embalira y'eggwanga lyattu Uganda. Mukulu Siraji yasookera ddala wali eri mu makati nno zateetaaga nnyo introduction musajja wa National Resistance Movement bakamala emyaka asatu mu esatu mu bukulembeze si y'ensonga kasita babanga bye bakoze byeyogerera so sikuleeta ate mukulu Rogers Mulindwa abyogerere ne Ofwono Opondo ye mukulu Katerega Swale ku mukono guno ye munnamateeka in case waliwo ayagala okukwata ku buyinza bwa moderator of course munnamateeka Sozi ajja kubeera nga atulambula ye Sozi Rajab. Kantandikire ku mugenyi waffe olwaleero mukulu Siraji osobola okulamusa ku bannayuganda mukama wange tugende mu maaso. Neyanziza moderator wamala okumpa omukisa guno okunkyaza wano ku Delta TV. Nsaba kulamusa abatulaba n'abatuuliriza bonna ate kubanga naddala nnyo ku mulamwa guno gwa budget. Budget tumanyi nti mu
unfortunately, it is a tool for socio-economic development. True. Budget yetu yambako okutumbula ebyenkulaakulana mu ggwanga ate awatali nkulaakulana tetuliwo kati mulamwa gwa amaanyi nnyo era nsuubira abantu tubawe kye balina okufuna mulamwa. Okay. Civil Society Budget Advocacy Group wa CS Bag emirimu gitambuza mutya? Civil Society Budget Advocacy Group kibina kya wanakyewa nga tugezaako kulaba nti bali bakulu baffe bwe baba bali mu boardroom batemaatema keeki y'eggwanga waliwo ebintu ebibatabajjira mangu baagala kugula bombadia, baagala kweyongeza sente emisaala, kugula mafuta, office kuziteekamu AC naye ffe tugezaako kuleeta eddoboozi eriyo omuntu wa bulijjo tugamba waliyo ono atalina chloroquine omusujja kugenda kumumalawo eryo eddoboozi nalyo ne liyingira mu boodi eddoboozi lyo lituuse bulungi mukulu Siraj gye likuteekeddwa okugenda tugezaako nnyo nga bwe tusobola ng'ekitongole omulimu ogwo ne tugukola eddoboozi ne tulitwala ne tulituusa olw'okuba tukola alternative budget bwe bakola budget bagamba naye kino mukyerabidde kino mukyerabidde naye constitution tetuwa buyinza bwa kusalawo fetuwa obuyinza kyetuyita influencing mubalaga kye balina okukola kati ekyokusalawo kiri eri bo munayuganda ayinza okuba tulaba yeebuuza ensimbi ze mukozesa gavument yezibawa oba sente ze tukozesa tuzijja donor support nti nga gavumenti bwefuna donor support kukola emirimu gyayo ate donors era nabo batuwa sente tulondole emirimu gya gavumenti. So temuli ku nsimbi ya muwa musolo ate ku muwa musolo eyeri naye nga zijja ku muntu ku lw'omuna Uganda era nazo bazibalanga sente ziyambye bannayuganda olw'okuba ziba zibayamba mu bwetaavu bwe balina. Butereevu ndowooza kikakasiza tulina omuntu omutuufu bano bo bagoberera bya mbalirira strictly budget bye bagenda okubeera agenda kubeera ng'atubuulira ebintu ebyenjawulo bo budget yaabwe gye bakoze aside ndowooza ayinza okubeera ya minority simanyi ajja kubeera atulamula biki byebataddemu biki eya 2012 byetataddemu okusinziira ku ministry ssaako ne government. Mukulu Katerega, naye yero yo lijambala koddi? Nze yero sebo. Sikulabangako wano mu saati ya yero, otunda ideas nga tezirina kala. Kyolaba wano sebo ye yero. Bannayuganda, okusingira ddala bannakira munisipalite bannawakiso, ambala musaako nnyo akawungeezi k'olwaleero, mbakulisaayo byonna bimuyiseemu. Okusinga byonna njagala nnyo okwebaza RDC waffe owakira munisipalite olw'engeri gy'ayingidde mu nsonga z'abantu ezikwata ku mataka nkwebaza bambi nkwebaza olw'engeri gy'okwasaganyiza poliisi n'omuntu wa bulijjo embeera ekyuse nnyo mu kira ndowooza bannakyalama mujja kunjulira wabadde obuzibu bungi nnyo mu kira ku nsonga z'abantu ne poliisi naye okuza omulimu mulungi njagala nnyo okwebaza olukiiko okuteesiteesi ssebo abadde Data TV njagala okusiima pulogulaamu yaffe n'abantu bagira babangi nnyo oyogedde ku kyokulabira pulogulaamu erabibwa era ssebo omukulu wamala lwakuba nti wamala okufuna omukyala naye abantu abalaba TV eno pulogulaamu eno bakwagala okukamala ate ebyomukyala biyingiriddemu ssebo waliwo omwami omukulu yaddangamba nti omwana oyo akubiza pulogulaamu yawaso ayina omukyala oba talinaba kufuna nga ne ngaba ssebo alabika yafuna naye njagala kwebaza nnyo abako ba paramenti abakoze omulimu gw'okuyisa bajeti okyabuuza ku bantu mukulu Katerega abantu mbabuuzaako ssebo naye nga ensonga ssebo ey'abantu b'ewakiso ey'omusolo gwa property tax ne trading license ekyabaluma era baŋŋambye nzijye nkutegeeze ensonga ya property tax nga basasula property tax omungi mu wakiso ate ne babasaba ssente z'okuyola kasasiro nga basasula trading license nnyingi n'aba LC wanu bantumye nkutegeeze se omwami wamala omuwere modereta waffe bakyamani be LC wanu ebyalo 7-22 mu Wakiso district tebafuna ssente zaabwe zidda ku byalo 25-10 bonna baagala kujja kuyiikira wano era bangeye lwaki chairman Swale toyogera fountain of phone Katerega since the fountain of phone aye no sebo edobozi lya Director TV
lituuka wala era abakulu bonna bali ku TV Sazi batudde banywa kacyayi abalina okutema atema sendezo zibatuke kuba LC1 chairman nga bakalondebwa abakadde tebalekawo za akawunti tebalekawo akawuntabiliti kati nisabye mu second tonyo kampo mwaganya omulango ogwo kukube gutuuke gye gulina okulaga omukulembeze w'eggwanga property tax ogenda wa minister local government ogenda minister w'ekitiibwa Tom Butime sebo w'ekitiibwa Tom Butime minister local government sebo aba LC1 aba Wakiso district ebyalo lusanvu abiri mbibiri balina okwemulugunya sente zino okudda ku byalokola emirimu teziddayo local government act erambika bulungi nti ebitundu 75 ku 10 ku sente zisolozebwa mu misolo gy'ebizimbe gidda ku byalo ebitundu 25 ku 10 sente za trading license neziva mu misolo emirala gye bayita local tax local revenue gino okudda ku byalo gikole naye basentebe nga n'omukulu w'eggwanga obugaali bwe yabasuubiza tebunnaba kutuuka akasente aka akalina okudda ku byalo kabatuukeko ssebo ekitiibwa minister Omlanga. Tom Butime nkusaluutinze ssebo ojja kusanyuka nnyo ng'ensonga eyo gikuttebulungisebowebalaaganyakoba ero si wano ssebo tussa bannange ejondozaza ensonga ezimu n'atadde wano amasimu nga tuli mukuba tooki mubalira yeggwanga era abantu abasinganoza badde nga abiri nga bakubira ku nsonga yeemu asinga bava mu kampa nga bakompenya nyo ku property tax ana bwekyogedde kwenza kyongedde okukonfaminga naye ndoza eddoozi zituuse eri abavunaanyizibwa balina okubeera nga bakwata ku nsonga mukulu sozi okumya obukakamu eyo kala tugimanyidde ku defiance nakukola ki nayobukakamuobukumi nesokola muse ku bannayuganda kala mugira babubi teina buzibu okay kuba waliwo abantu abamu abagibeeramu ne beeyisa mu mbeera etali nnungi naye abalabi baffe aba Delta TV tubalamusiza mwebale gye mutuusizzaako engalo olunaku olwaleero nga abantu baffe abeekasangati tubakubiriza ne tubagamba enkuba eri mu kutonya tusige tusige tulime era tujja kukola ki newe basiga balinawo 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 onalewaddeyo ku nsigo tusige era tulime ffe tetugenda kulinda bya gavumenti tugenda kwebeereramu tetujja kwekolera ebyaffe bya gavumenti weeriraba kuba gavumenti leero anti mujabikolera mu gavumenti anti tujabikwa naye nga tukola byaffe kuba waliwo ebya gavumenti n'ebiri private ffe tetugenda kulinda byabwe tugenda kukola ebyaffe nga ffe abantu era tugenda kwebeereramu ng'omulanga mukama waffe yakolaki yatugamba yatugamba tukoleki twebeereremu wetunebeereramu 2021 wetunayambala engule tuna bijja tterera ndoza abeekasangati embalirira yabasanyusizza embalirira abeekasangati ebali mu nsawo bali bubi nnyo kubanga embalirira eno eyamba abali mu gavumenti naye omuntu wa wansi temufuddeeko kubanga walabye n'oweekitiibwa pulezidenti yoweri Kaguta Museveni yakyogeddeko n'atugamba abantu abasinga obungi abantu wa 32 be bakola ki be ba financing a budget yeno kitegeeza na abantu enkaga abantu b'ebitundu ebitundu 32 financing a budget kiba kitegeeza ebitundu 8 tebikola ki ebifinancing a budget naye yabyogeddeko kitegeeza abantu bali bubi kuba pulezidenti mwennyininyini okulaba ensonga eyo nga mu butuufu n'agiraba n'agamba abantu abasinga obungi nagamba abalonda kuba banasatumu ababi bayinza n'okubanga n'okulonda tebakola ki nga tetunnagenda mu kukuba nnyo tooki mu mbalira y'omwaka guno kuba tugenda naye kugijjako gw'omwaka gw'ebyensimi 2018-2019 gwe tukuba emabega tekigwenedde kugenda mu maaso nga tetulaba gye tuva ogulabye oti as far as the financial year 2018 kuba baali batusuubiza tugenda tutuuka ku middle income status anti era batusuubiza naye era kuba kakati era kyuma emyaka gitambula era tulina okutunuulira 2018 middle income status tutuuseeko kuba tugenda tutunula mu mwaka gujja nga tutunudde ate bibobbiwa byemabega tulina otutunulako mu byemabega naye bweotunuulira ku kye baatugamba middle income status gye baatusuubiza tekoze eki 2018 tekoleddwa kusinziira tewali biraga nti middle status income tunaatuukayo tewali biraga indicators zonna zonna ziraga mbu tuli bubi kuba bagamba ne commercialization of agriculture era bakizeemu
na yera commercialization of agriculture abantu bafa abasinga obungi tebannaba kujja mu commercialization of agriculture bachi ali mu nimeri ya subsistence ali maye yakola ki yakuliawo yakulia kati nga bingo tugenda olaba masao ebintu bino byonna byonna eina kuba nteekateeka ya government kuba government yadira na dizine teeka ya abasirikale munadi operation wellness creation ne bajiwa abasirikale ogotali musango si musango naye waliwo abaana abagenda ne basoma ebyobulimi kwata abaana abo bawe emirimu we nawo banonya mikiba nonya mimi tetukano bisobola okuteeka mu abasirikale naye ate atonde yabisoma abalimisa bateke ku byalo basobola okusomesa omuntu wa wansono omuntu wa wansono wanaayiga okulima abaana abavuuka baagala okukola ki baagala okulima kali ojatunulira Kenya e Kenya gavumenti ya Kenya yakola contract ne gavumenti ya China egenda baguza ovakedo ninga buli ovakedo agenda kubagula 14 ovakedo kimu kati wobalabalamu omutigumu ogovakedo guvaako byovakedo nga 5 wobalabalamu gye bitwalo nga 2 mutigumu yikeberamu emiti emeka so senga gavumenti ya fenafe egezaako ne tunoonyeza nga bwegamba commercialization of agriculture negenda mu nsi zebweru nitukola cooperative netuga Uganda kiki tusinga okuproducinga kuba tugamba industrialization ne industrialization kuba katete tugenda kwengana na China tetugenda kwengana na China kwe batugamba fe tuli nsi ya byabuli kiba kitegeza fe tuina concentratinga ku bulimi we place to prioritizing obulimi wetuna soso waza obulimi ku sectors endala netugamba obulimi buneno kati zino 6 trillion zibawa dembo bazikwate ne wakati bazikwate baziwe byobulimi bana aziwe byobulimi abana bagenda kudda mu bya katono nyo 6 trillions baba bazuwadde ebyengudo doza mu Uganda abasinga bakitegeya bulungi nnyo awatali ngudo ebyobulimi ajja kuyosanga bya lakibidi affected ati kati labayo era ogenda kuogera bwotyo kuba engudo za Uganda zizi political tebazikola mbu wali ekivaayo kuba n'engudo baba lukola baba bakola olugudo luno era mu parliament baba buuza olugudo luno tugenda oba loan yeno gye tufunye tugenda gifinancinga tutya era kye bagamba eyo wali ekivaayo oba wavaayo emmere oba wavaayo ki so of which we tunasooka abantu baneno ne tubasomesa okulima butuna abasomesa okulima ne bavaamu omusolo president yuri kabuga Museveni kiwakoze ekyandi so njagala yambe muna Uganda okusooka ku prioritizing engudo then nti abalimi tuddeko mu kitundu nti kati ebirime mugenda kweyambisa ku ngudo ennungi okubeera ng'akatale mukafuna byonna byonna olowooza gavumenti kiki kyeyandisoose okusaako omulaka twandisoose bulimi olw'ensonga ku ngudo ezo ogenda yisaako ki ku ngudo ezo mukuru katere gasoko uliriza kankusomese wakati baneno tebalina ideology oba tebalina kibagamba mufuke katukole ki okomewo musomese nga nange nkoze ku nsimbi ezinavamu ate byenayisa ku ngudo okyali mu program esibebiri tukyakuba torch mu mbalira y'eggwanga ya Uganda wadenga script tulabanga etandise okukyuka ebya Bank of Uganda naye numye n'ogwengulu artist njia pia ogerako mo financial ya eja katono nyo kaneto le mo komeo.